Monga nsaasira Nicole kuki nga maama Nicole wano yatumanyiira nga kafuta akubye omusego ogwo okumwagalira boyfriend waago. Maama Nicole nga yatumanyiira n'atugamba mbu omwana we wa myaka 14, n'aleeta neka national ID. Anti kati Nicole abeera aweza emyaka 15. Ebitundu by'ekyama bya Nicole oyinza kulowooza byakayitamu emitwe gy'abaana munaana. Amabeere gamulinga agayonkebwa emisambwa. Eyo naawe gwe mwagala mbu tulumirirwe. Omuntu yenna asobola okwetunuzaamu kamera, nkiddamu, ne yeerikodinga ne yeekola obusolosolo obwo obw'obwamalaaya obw'obuseegu, I have no sorry for her. Era nze kuva lwe nabiraba, I'm just celebrating. Amwe mother, lwe nayingira kuleeba, nasindika abawala aba, omugenzi Fatuma n'omumbejja Fatiya. Naye nze tonyumiza, tonyumiza, tonyumiza kasasiro okukuliza ebyana mu mizigo. Oli awo abasajja bakwebakirako mu ntebe, ekyana kiri wali mu ddiiro kikutunuulira, ekyana ne kikula nga kiyiza obuseegu. Temumanyi kuseparatinga baana na bulamu bwe muwangaliramu. Neweyonenera ekyana kyo, anti buli kaseera kikulaba. Abasajja oyingiza ono, oyingiza oli, bakwebakirako ku kisenge, bakwebakirako mu ntebe, we basanga we bakwebakirako. N'otendeka omwana w'obuseegu. Maama Nicole, weetendekera omwana w'obuseegu ng'akyali muto, kwe kubeera ekyo kyali. Tosobola kuŋŋamba nti those were bad peer groups. Weetendekera omwana wo, oba bakwebakangako nga kiwala kyo kiraba. Ŋŋamba maama Nicole ne muwala wo Nicole, mutuggyeko obuseegu. We mutendeka abaana bammwe nga bakyali bato, ate ne mwagala mutufuki.